Okay, mugamba mutya great opportunity. Amanya n'eddoboozi Kibuuka Ibrahim kansubire muli bulungi. Bulijjo tutegeka okubeera n'omugenyi Isma All Access jjajja Ichuli. Ichuli jjajja Ichuli. Olwaleero mu Ame TV. So nsubira tugenda munyumirwa bulijjo mulindiridde ebbanga ndowooza bano ba blog abakyasinze mu Uganda. Twalina Penge. Isma ne tumulabiraawo kati twabaddeawo ne zireeta lumbuye naye lumbuye abali bubi daba basinga following ennaku zino. Omanyi kati waliwo olaba Chameleone ng'ayimba toyinza mugamba mbu kati Liam Voice ayina following of course kati ffe twava mbya following tulina following kati nganze abantu nkibanyonyola nti talina bwansinga because ndine mu mainstream ndi ku radio ndi ku YouTube kati just gwe omulaba ku mukutu ogu gumu okitegeera ate ne side kijakola kijayogererako singa ateze njogerero side jali singa numbers zimenye so I know why I na numbers nyingi era manyi lwaki nina nsamu kisinzira wa jotadde my focus nenga bozigatta nina nyingi nnyo. So oyo ndowooza ye mukulu All Access nga tannaba nabbabuuzaako muli mutya mujebale experience y'omuntu ali used mu camera muli mutya mujebaleko abali ku Amest TV kirungi ne musubscribinga ne mulikinga ne mucommentinga positively ndi musanyufu nnyo banammwe leero Friday. So ndowooza abana tugenda kunyumirwa okusinga njagala tunyumye ku experience ya mukulu All Access. Lwaki namuyita tetufaanagana bye twogera byanjawulo ndi nnyo business minded yakuba buli kimu ajja n'akuba politics n'abeera mu bya business n'ayogera ebyabakulukukyakala ali wonna naye ensonga lwaki namuleese musajja mukuluko kuffe omulembe gwa net kati babanga be basajja abagitegeera okusooka twandyagadde okumanya ekkubo ettuufu lye tulina okukwata omulembe gwa internet obutagifunamu buzibu ate n'okugifunamu. So naye njagala tutandike atunyumizeeko olugendo lwe yatandika atya obulamu tetwagalamu bya kito nnyo njagala nnyo okunyumya ku experience abaana abasinga betubeera nabo betwenkana nabo baagala nnyo kulinnya nnyonyi. Ennyonyi njagala tutandikira awo. Ennyonyi experience nnungi ate nga ezaamu essuubi bw'obanga obadde ogobanga visa nagobanga visa America ne banyima London ne banyima nakula njagala genda America naye kuva mwesifu nga nziba sente za mutabuliki nensaba visa ne baginyima ate nga n'okuddayo eka olaba obuzibu nenga wali nandibadde bampa visa nenzireka bamanyise ne nazibbye ne visa nziko gyesi ngifunye so saafuna visa za nsi ezo naye somehow nensaba mukwano gwange omuwala nga teyabeera Sweden kati nempita mu process yeyo ne tukolagamu embaga nze naye ne tulinya ntugenda e Sweden. Yannumya nnyo amannyo ennyonyi nali sigimanyi era siri mukwano gwayo ne mu kubuuka wano tenkola buki bulungi naye kiva ku kulinnya ennyonyi ntono the more gy'olinnya ennyonyi otandika okukola ki okumanyira baadvising ne bangamba olina kweyongera linnya naye nyonyi gye nkyasinza onyumira nagirinya ova Stockholm paka Paris ezo za short distance eyo saawulira oba ndowooza nali ngenze enninnya eziwera naye ng'ennyonyi eyantwala e Bulaaya yannumya amannyo amatu kaaziba ne bampa ku chewing gum n'eŋŋaana entuuka ddi nze nti ensi sisaagala beera mu bang natunulira TV bwe nti eri ku ntebe yange mpaka we nalandinga mu Alanda Airport. Wabbanga ne ssente ennyonyi ekituufu wali osinga kwagala ki kugenda kulambula wali oyina opportunities z'olabayo ennyingi embeera ewaka yali ekunyigiriza nnyo nti njagala kudduka mbeera eri ewali opportunities omanyi first of all nali nkuba omupiira badde nkupiwa mupiira mu Bunnamwaya
standard high school kati omupiira gwawidda biroto nga manya ekiba kino inoyingako mu Europe n'okuba naye after time nga opezeza myaka 3 omupiira kati awo nabyo sibiriiko kubanga awo ndaba ndi overdue naye nga njagala nnyo mbere oyo mukwano wange yantwala yaleetanga abaana be nga azudde ebweru tufunga ebyana bibinda bikira bulungi kati nga ngamba nedda ninozaalaka ku byana byange mu Europe kubanga nga birabika bulungi nga byogera bulungi nga olwo ebyabakwano bange ba Ashamamudu biriyo ebyuke kyogera nemba nga sina kyentegedde. So I really wanted to have a child in Europe. N'okubeera mu Europe kuba mikwano gyange baali gye babeera ate ffe tusomedde e Makerere nga guild president akuwa ebbaluwa ne bakuwa visa n'ogenda ebweru kati nga abaana bakuba ekyeyo buli semester naye nga bwe bakomawo ne muwoolo kakundika London katuula kokka temukyakagamba kitegeera kati ate nga nze awo bembeera nabo nze nasoma campus nga mbeera ku Wilson nga nyambala nnyo nga mbeera nnyo n'abava ebweru nga bawala abamu bangamba kulikayo kubanga ndabika ab'ebweru bakomyewo era neezemu nembula nga bagenze. So I really wanted to go abroad ate n'ekirala nga mmanyi nti aituwa osomera ebweru kiriya kiba kiteredde. Kati ebimu ku bibuuzo bye tusinga okusanga ng'abavubuka discussion mwe tubeera manyi nansonyiwa mbuuza nnyo olaccess ebintu bino lwa nsonga nti akuze musajja otusingako kati nsuubira nti ayina endaba gy'alabamu ebintu eyiye endala eyawukana ku yaffe tudiscussinga nnyo ku kigambo success obuwanguzi muntu okuba successful bw'atambuddeko n'ofuluma eggwanga ate n'obeerayo emyaka ate nga newe wakulira wayinza oba tewaali wabi nnyo success ogidefininga otya muntu kuzimba nnyumba kubeera na mmotoka omanyi gone are the days abantu balina okudda era nkiraba nnyo Uganda muntu n'aba muvubuka n'alwana nnyo n'aba ne miliyoni n'agazimbamu ennyumba sikitegeera because ennyumba is dead capital togenda tegenda kuddiza abantu bagamba nnyo Bobi Wine alina ennyumba ennungi naye waba yagizimbisa miliyoni 600 aluyina Bebe Cool waba yagizimbisa biliyoni agirina woba muleetera ddiru ya gold nga baagala miliyoni 5 oba oyina. So ennyumba abazungu gye natambula nakitegeera nti ennyumba omuntu asaana gizimba surplus to requirement. Kyova aba mu Europe toyinza genda mu banka nti ogula nnyumba n'owaayo cash sente zonna banka tekkiriza. Bagamba genda okole ebirala okitegeera osasuleyo kitono kubanga bafunira mu percentage bw'obawa sente zaabwe lumu kiba tekibakolera okitegeere. Yes, that's why bintu mu Sweden bibera 99 to 99 39 banga wafunira kweyo wano ki asenti era Sweden senga bakuwole sente leero nozikwata mu mwezi nozibaddiza banka tedda mukola kwango gojja oyagala ngoza kubanga bafuna ku percentage interest bafuna ku interest bo chokola bintu ebigula mu nsi yawe bibiri 199 299 399 499 eyo wano eyo boje bafuna. So mu Uganda omuntu teyandi kutte sente n'azigula mu ki n'azimba mu nyumba omuvubuka kubanga ero oyinza ogizimba n'omaliriza ng'onoonya ayisima agitunde oba agigule. Yes, because all you have is the house and what kati nembabuuza mu Uganda 60% oba 70 abantu babeera mu luloki waliyo apartments. Kati lwaki ate bo teri mizigo tegeza babeera mu mayumba gaabwe si ekyo ate kijja kitati ababeera Kampala mizigo be balabirira abali mu ki ekitegeeza ekyo kitera nnyo nange kyogera naye mbadde mmanyi ekikinjogeza bwavo manya waliwo ebintu byeyogera sibwavu kubanza ntera obbaga nti nze nkuze waka waliyo ennyumba naye nagirekayo nenziruka nenzija ate Kampala ate nentandika osula mu kazigo tandika okweyiya naye ng'enjugi eri because coastal opportunities eziri e Kasese size eziri e Kampala eziri e Kisoro size eziri e Kampala ate Kampala tomala gazimbayo. Now what do you do? Nti omuntu waba ina miliyoni 5
nvubuka nze ne bwe nsimba ekibira kya payini nembera mu muzigo mu myaka 5 nja kutunda payini nzimbe ennyumba sigaze n'omulimu ngate ne payini addemu kati government surplus to requirement kati nze ttaka lyange $5 nziguzeemu ikaza mataka 12 nsimbyeko ki payini nze mpangisizza gwozimbye ennyumba yo ewedde bakutendereza payini wange akule nteme bwentema bwadda ntunde nzimba akayumba nsigaze nekyendya kati kikyo considering nga success obaddeko eri olaba ne wano betuyita success success is ekyentwala ekintu ekikulu ye muntu okwestreamlininga proper mu system mwakolera system kati nga wano mu Uganda nti osasula omusolo okitegeera oyina income oyingiza otereka wekiti oyina NSSF oyina insurance okitegeera nze ne wabanga oyina nina insurance obulwadde kintu kiki kikulu nze webeera nga isima sasudda insurance yange mu Absa nti wendwala nzijanjabwa bwenti nemmanya nsasudde emisolo gya kombaka nemmanya kombaka efunyeyo ku mirimu wegiti that's success kombaka no yakola wano omusajja yakuwa ku sente taiza kutamba sewa okitegeera twagiwagira mwebale nnyo mwebalire ddala kataiza butaleewagire kombaka okitegedde kati atulambuuza isima lwaki opangisa bebe kulu yakwata ennyumba yagizimbidde emyaka ameka 2 era bamujerega abamujerega tebatega that's why bebe kulu yali akompete Bobi Wine yatuuka nafuna obuzibu mu competing ani bebe kulu because Bobi Wine yakwata milioni 9 oba 8 naluzimbamu eki ennyumba bebe kulu nayingira ennyumba ya milioni eki wana Uganda ennyumba ya milioni 1 oba 2 okitegedde ebasi abeera apangisa nyumba milioni ezi naye accumulation center zajja mu Jumia ne music kwapo bikyajja jjo mulotera okuzimba empire mpola so tolowooza nti okuzimba ennyumba neggwa kije success it's successful kituufu kubanga abantu bagenda ne bagamba nti kati olaba bw'ozimba ennyumba nti sente zobadde osasula mbupangisa oba tokyasasula kati abazimba ennyumba bazirina mpangisa nyumba ya milioni 1.5 kati ku mwaka ozirina zirizo wali opangisa ozirabawoko because n'ennyumba ejja ne cost zaayo compound security obona amumanyi lumu yandaga ku biru y'amazzi nga ya $400 nandaga amasanyalaze nangamba kati mba nali nzimba eno nyumba kwewonya costs ziriwa ennyumba ya Jamisi Kigundwe omwezi maintenance milioni aga ana hizo ne kugaisi manji kuwemu maintenance y'ennyumba ya Jamisi Kiggundu ya milioni yaga omwezi ne mmotoka javuga maintenance nayo ya milioni yaga nga tannakola kirala ze milioni 8. Do you get it? So success depends on where you are standing. Okitegeera ozimbye bino byonna ebintu byo. How can someone say that totally successful? Wabironda bulonzi bigulika. Yeah, no. Success depends on what you focus. Kusoka kutereza mulimu. Status kwanga ne Europe gola boyo ekyamutulemya butaterera system bweyokola ki bwetambula notuke bweru nojaye ebintu anti buli kimba kuwa ku credit na accumulatinga beyond the income you get normally rizanga banga no working am deficit once you anko ne wobola banga aludde mbulaya okuva mu kinana nga mwebuza lwaki tadda kubanga talina credit nungi omulimu gwalina bwavaawo nga bayita omulala mu student tuyina emirimu gye bayita the ringel na the behoves kitegeeza they call when they want serene bana abakozi baayo naye ate bana abakozi abali ku telefoni
bebayita obuyizi just in case komba katulina we twetaaga nga tuyita omuntu kati imagine ng'osasula ennyumba paundi 600 naye ng'omulimu gwo gudipendinga nga senga bakwetaaze nga lwoyina okujja ate bw'oba wiiki 2 nga tebakwetaaze. So omuntu yenna ojja alinnya ennyonyi ojja genda naye wa wootuukira bw'otuukira mu bantu nga buli lwaggulo bagula bbiya cans. Trust me koba musiraamu kobe ebweru teri ddiini ojja tutuuka ofuuke mutamiivu. Bw'onootuukira mu bantu nga bali drug addicts ojja fuuka drug ki addict. It depends on the society wajja okoze eki gyotuukiddemu. Naye ne woba otuukidde mu buzibu manya ebintu 3 mu nsi mwoli. Kola ofune obutuuze bw'ensi eyo onoonya omulimu then tomisinga biiru yonna ate tojjaayo kintu ku kulediti kireke kiyitewo. Oyogedde ku butuuze naye waliwo baganda bafe abasinga obungi ng'ensi ze balimu sikibuliranko nti babawo obutuuze mu nsi za UAE bagaba obutuuze tebagaba kati eyo ekyo kye tuyita ekipakasi gwe ofiirwayo empale emu ng'abeera ndani ababeera batalina mpapula. Eyo empale ebanga ey'abakiga ababeera eno mu Kampala bacupa ddebe ng'obasekerera naye tobategera muno mwe bazinga muno ofunayo empale nga ng'ozinga ssente zo nga tekuvaako kuba immigration wekwatira be pa kati byakyuka ne bakukwata Europe tolina kyodda nakyo ne ssente bazitwala kati olina okuba oli ready. Bantu bangi nnyo mu UK benina zina apartment zino estate abaana abalinamu amayumba beba batalina butuuze bweru kubanga oyo talina biiru acapa konteina ye London oba ayoza motoka sente ze nazifuna oba agaba mawulire okitegeera naye olukwata sente ng'ejjawa Kampala. However babizimbye naye nga bati tolina bwoddayo waka kyekiri kyenagaye ku system kati ali London emyaka aga system y'okuculumpanya okukola nga talina mpapula yagiyiga era sente azifuna aziweereza e Kampala azimbye apartment ze nnungi but talina ngeri gy'ava London ajja alabe ku property we. The moment wava e London kitegeeza alina beera Uganda kyatali used to e Uganda tajja bana mulimu kuba equivalent y'essente zakolera eri neno tezikola ki tezimatching kyola abantu bava ebweru n'alya ssente ze zonna wano kubanga ta incorporating bwongo kubuteeka Uganda ngaazi asigala kwa expenditure ate nga takola. Yesu mono nga yakadda namuwuliranga lwakuba yadda mu kaseera ka byabufuzi ng'omukulu ono Sseba agamba nti opportunities eziri mu Uganda nyingi nnyo compared ku bagenda eri naye ate opportunities ziri wano zijjudde. Yes, because mu Uganda mbeera eyalokoda buni mwe tuli n'enkaaba gye tukaabamu oyinza kubanga nakati okyayimirira ku kigambo kyo. Yes, opportunity mu Uganda nyingi nnyo because we are a virgin country. It fails to be an opportunistic country because buttons oba tonnafuna ntuufu z'okola ki z'onyiga. Trust me bw'otambula mu Kampala mulimu ebizimbe ebisituka tonnabirabako waloyiseka wali Pioneer Mall olaba ekizimbe ekisitusaawo kya Munnayuganda si Munnakenya takizimbye outside COVID. So kye nali ntegeeza abantu nti in Sweden I could be okay mu apartment nga nkola kalimu ka bulijjo. Yes, those are not opportunity kuba mu Sweden sigenda meeting a prime minister waayo simanyi speaker simanyi local government ekitegeera naye mu Uganda it is an opportunity country when you position yourself well. Ebyo birina nnyo amakulu. Omuntu yenna nga siri interested in byabufuzi biki kirina nnyo amakulu okubanga nina chance meeting a president prime minister. Yes, these are government operatives. Government era tebagamba nti abantu abameetinga ba prime minister ba politician. No, but businessmen yetaaga amanyi what's at stake. I investing atya mu area egenda oba amutamoyiro
Otegera. So kati ba businessmen also get the opportunity. Yes, they meet. Even the president are meeting our business people. Aizo ku meeting mu category yachi ya business. Yes. Yeah, ebyobufuzi wano waliyo business person ali mbyobufuzi. Buli omwaka anvaako bimuyamba ki. Bimuzabuza maki mabega. Kati ye businessman kye yekola yeteka mulai ne ruling government na seeking opportunities projects ne zijja mu favor ye gwe noyomba ati kitagenda kubeera ngo oli Sweden tikijja ngo oli Sweden kati waliyo COVID-19 yajjoga bakawunga baponye aponye wa byabufuzi iya ina kawunga kagendo supply yes go izole kana mu byobufuzi nga go ame egenda kola t-shirt za NRM teta kakuba ku TV waliwo muyimbi bamuyita mkwano gwanga imba gospel imba nga Luther Vandross yalina nyini billboard za Mama Awards ya bambili company yakola billboard. Do you get it? Kati yali interested mu byowagira yali interested ku muntu amuwadde business ya billboard zi bamuletedde business yayagala kati opportunity nagulawo company bwe watuuka kati netandika gimarketinga bawelo wisha ba businessmen ba politician emikwano gitandika okumpa emirimu nga tetunnavaawo tusooke tuddawo by the way wano Isima watusinga wasinga okuba omulungi twogere nnyo ku kigambo connection. Isima ozze ng'oludde ebweru n'okomawo nga ffe bamama fiina tubalaba nga bahamu we bali tubatunuulira otuuka otya nga nkulaba obeera nabo bakasuku nga gwe emyaka gy'omaze eri tebakumanyi mwekonekitinga otya nekonekitinga kubanga era nali mbeera ku Wilson Road manye emboozi z'abagagga kyangu nnyo okuba nga tomanyi emboozi z'abagagga bagagga banyiiga maawe nkulekerawo tayikuuni onyumye naye abantu badda mu goda neetaaga kusooka kuyiga mboozi z'abagagga. Yes, olina okuba in relation to relate. Abagagga they want people who are clever. Kibola abagagga emikisa diru bazijja ku baavu kiki omuleetera oba ojja kugunda mabuvunami ne bakuwayo emitwalo ebiri n'odduka yes olina omanya emboozi abagagga zibakola ki manyi otukubya myaka nti ffe bahamu munnaye tuli baana Isima alabika baagala bakulu bannaawe hamu mwana muto alina emyaka 37 Hamisi mwana muto ukitegeera asomye wano ekabojja recently yes so it is not important kumanya mugagga fa abantu bamanya abagagga n'atamalawo bbiri ne bamugoba kuba tomanyi mugagga we bamukwata nze nyizo gende wa Hamisi nansangayo ng'ali ku bintu bye mbiragaga saamubuulidde Isima oli wano tiye because nze mu kumitinga omugagga kyensinga okwagalamu bondage tunyumya tusaaga nsobola omumanya nti leero tali ape alina ekimunyiiziza ne kati abagende waja Hamisi bonna babalowooza ki sente naye nze oluusi sirowooza sente kakati kwekonectinga obulungi kuno beera ne follow back ki position kikyogenze okumanya ziratokera mu maaso ga Hamisi ne mugaba bagaddewo Uganda nangamba Isima ebweru badde okola kinti ndi musiizi waki walangi njisiiga nogikola njikola ti akyangu nnyo genda okulewo kampani esiiga ze awokusiiga nina esiiga langi naye nanga nze nina kampani siyinza kukolagana naawe just weki kati genda okulewo kampani esiiga then ejjenze enjuwa emiki era olwaggulawo bwenti seeka akubuulira omulimu gwaffe ogwasooka gwali luddawa kusiiga muzikiti gwa Hamisi gutuuza abantu 10 omuzikiti ne guba nga twagusiiga bulungi ne gutwongera emirimu tugenda tusiiga katuli wa Pastor Kayanja connection eri kukuyiga biki byonyumya n'omuntu gwe kati omusajja olala omusanze Pastor Kayanja oleese eki era bwe tubeereyo nga tuwagire nalemba tubuuza oyagala ky'abantu bawulira simanya ayagala bezi
simanyi V8 nze ganjagala drone n'ebyuma ebikola okusiiga langi n'ogikola baye company mwendi sagala mugamba ate ndi bega mpa abantu emirimu nze munteekemu ebyuma kampani yange ejja kungulira V8 empya 2022 oba 2025 do you get it kyenagambye nti olina otegeera kikyogoba kati nze developing a company ne Musa tutusuubira tugamba nti ate nga temunnazimba okudeveloping a company kizitowa nnyo nosinga ozimba akayumba kati company yaffe wesenga ekwana project ey'amaanyi buli muntu ajja tuuka nga ku Sunday wazimba ewuwe Musa alaze watutese biti wuwe kuba tulina sokoleke Teddy nkutumiddeko bulijjo omanyi Isima tamanyi business nina business ndagala omuwulire nga nyumya business bokubiri bya era abantu mbagamba tulina na Setego oli mwana muto okupangisa tukyapangisa bintu bya dda nti akayumba kayiika omusenyi no people are putting up apartments nga ddala osulira ddala buki bulungi nga wandiyagadde okukola ki tekitegeeza nti olwokuba oli mu apartment olwasiraana okusiraana kwokka ekintu kyokka olwagamba ekisolovinga problemu z'ensi eno kwe kufa bw'ofa oba osolovinze buli kizibu until then olina osigala twali muntu alina kugamba kati nze nasiraana otuuseewa abantu balina ebizimbe bingi okitegeera era eyo grid eyo kuzimba ye format eremedde mbagagga b'e Kampala siba ngamba ajamisi format tisimanyi nina ebizimbe Uganda tebakola kiro oli nazimba ekizimbe ekiwanvu g'ofiisi ga waggulu gonna ne gamusala mukwana omugezi tomulaba mukwana akendi zisukka fule 3 ayongera mu basement kuba manyi bannayuganda bakwanira wansi okitegedde mutasa kafeero obulawo obuzimbe bwebukoma naye kati Uganda omuntu atamanyi afubutuka oguzimbe sente yazibbya nti oba mwenyesese oba yazibbyewa abantu bakwasako fulesi n'ozimba ekizimbe kya $1 million 10 nekikuwanga obukadde 10 buli mwezi. Is that business? Abagagga bakyoloza Uganda tebateka mu digital marketing sente bakalabuka. Abakalabuka tebanalabuka nakulabuka. Lwaki omugagga nga nze nzimba oguzimbe waggulu wabeere yawo kalwaki siteeka mu app netambuza abagagga waliwo omwana yakola app mu America yabato balina okugenda osoma traffic ani mu kiro kimu yakola $24 million nga pakiriki abaana buli ssaawa okitegeera